Abasomesa abasoba mu 20 be balumbye amaka gakulira essomero lya Tira Secondary nga bamulumiriza okukumpanya emisaala gyabwe. Each of us here, we are demanding more than 6 months. If we are supposed to get 6 months, to our surprise we get ourselves getting 1.5 months. Yet the government always sends money like y'omukulu w'essomero agamba nti balinze kufuna bateeka mikono ku biwandiiko ebibakkiriza okugyayo ssente. We are now preparing to pay the teachers, all those ones who have been in the system. We have gone through ups and downs with my boss, that's Mr. Ojune. There are those ones whom I pay 200,000. There are those ones whom I pay 150,000, depending on how many days they stay here. Okugumba mu maka gakulira essomero bakikoze okulaga obutali bumativu bwabwe olw'engeri omukulu gye yabayisizzaamu. He almost behaved like a dictator. He just ignored us and moved away. Ebyembi omukulu tabadde waka wabula bafunye essimu ebalagidde okuddayo ku ssomero. Balayidde obutava mu maka g'omukulu ono okutuusa nga basasuddwa. We only have about 23 days to Christmas. Back at home, things are not easy. Our families are suffering. We are staging here until maybe we may do something bad. N'abakozi abalala ng'omukuumi ono nabo si basanyufu. Olaba obubbi bulitiira bungi. Omusajja nkuuma ekiro, naye omusajja basalako abantu emitwe bakola biki, naye nze sifuna ssente. Abasomesa bagamba nti guno gufuuse muze era baagala gukome.